ntabade ne dukanya nga nengeri je ne dukanyamu ebintu bizze bimbera ko nembiye uwunya ne ngambo baddogo bakiki nenzi jukira nti nono yaliyo na bisanze musimu yange ne ngamba nono yaliyo ne nkatekayo tewabadde wonyo makuru ga amanyi naye nga It is the final channel B in the know. Olutalo lwa Lwasa ne Nabatanzi lukyayinda lukyagenda maso. Olunaku olwa jjo nabawadde akatambi ak'omugagga Lwasa ng'aggyeyo obujulizi nti ddala mu butuufu baalinako kye we bali oba baalinako kye bali ye ne Diana Nabatanzi. Naye nga bwe yabagamba ti Diana Nabatanzi mu kwebika ebikooti tamanyi nnero. Ti Diana Nabatanzi mu kwebika ebikooti alina PhD asobola okuba naawe emyaka etaano ng'ensi temanyi. Lwaki? Kitegeeza yali abakyanga oba yali alya wano alya mu lulime ne mu luzise. Kati nno Lwasa twabadde tukyebuuza ani yatadde akatambi kano. Lwasa agamba ye yakatadde mbu yakaweereza munne n'akata. Ekyo nno nakyo kyesikkiriza kuba munne ekyoyo eyakatadde. Naye Lwasa akonfaminze mbu yaate obutambi buno era n'agamba alina bungi nnyo obutambi bungi. Buli wana alowooza nga mbu katikaate ajja kuta. Agambye mwenna abamuvuma ekyalo n'okuwunya enseenene musaaga ye musajja we Masaka bagezi nnyo wagula emmotoka n'alaba ng'erina ekibulako omanye ekibayisa ab'enseenene oba abannakyalo agula emmotoka nga haaliya n'ajongerako amataala gano aga disikolayiti ng'ekiteeteeyi ekyo mpozi yonna ayogera ekyalema nga mugamba nnemedde kulema ekiteeteeyi ekyo ekiringa Christmas tree n'olaba emmotoka ng'eva Masaka. Mu butuufu ab'e Masaka bavuga emmotoka nga zikwata enseenene. Bw'avuga bw'ati n'ayita mulwera agenda n'akaveera nga kayingiza enseenene lwa mmotoka ye kumyansamyansa. Kye kibayisa abannakyalo. Agambye obutambi akyalina bungi era buli wanaayitangawo ebbanga ng'atuwa. Era n'agamba n'alabula alabudde Diana Nabatanzi mbu ng'ayagala okulaba obutambi bwe buyiika mu nsi muno. Agezaako ate ku microphone amwogereko ajja kulaba nnyabula obutambi. Lwasa, lwaki olinda microphone? Obutambi buyiwe ffe tubuteekeyo. Naye bw'oba oyiwa obutambi obwo jjukira kino Diana Nabatanzi tolaba nti oliwe Masaka okoze sente ovanga ku bawala b'e Kampala. Diana Nabatanzi ajja twala ekitundutundu ku ssente zo. Gwe ky'olowooza mbu nno oli eno omubonereza oto obutambi bwe. Ajja kusiriikirira okole buli ky'oyagala agwe ku balooya abagezi nga zannero. Tusooke tutwale ssente z'enseenene naawe weewuunye. Ze baakubba zaali ntono. Naye kati wano bajja kuloopa omusango gw'okwonoona erinnya ery'omuntu omututumufu ate ng'eryo erinnya alirina mukozi wa TV mututumufu Diana Nabatanzi. Bakuvunaane eky'okusuulawo omukazi olw'okuba tazaala ng'ate obadde naye emyaka etaano. Mu Uganda waliyo etteeka ng'omuntu aweza emyaka etaano naawe naye wayogera aba mukyalawo. Olaba bwe muba mwawukana ne mugabanira wakati. Weweko obujulizi esaawa eyo weneetuuka nga Nabatanzi akutute mu kkooti nayo tuligibawa nti munnaaye Nabatanzi atutte omugagga mu ki mu kkooti kubanga kino omusajja omukulu kyakola. Tukkiriza nti omuntu asobola okubeera ne munne ne mukyawagana kubeera mwesanga bukulu. Musobola okubeera ne n'omukwano ne mwekoowa. Tulabyeko ku bantu abamaze emyaka ataano ne balyoka bakola divorce nga bazadde n'abaana bakulu ne beekoowa bokka.
kati gwe emyaka 5 oleka ni densi yonna okubula okujimalamu bwetya oleka ni densi buli omu agamba kiki ekyatuuse ku mugaggoni bakubba mmeka zirabika nyingi kuba ayina engeri gy'agambye nti okubeera ne Nabatanzi omwezi gumu obeera n'ekika kyammwe kyonna emyezi 2 ng'okirabirira ng'era kiri bulungi baba walabeeka mbala balya ssente kasita oyagala ebirungi omanyirangawo mbunno akasente olina okukayiwa meseji gye njagala okutuusa ku basajja nti abaami tuli bazira kuba omukyalo oyo okumumenteininga omwezi gumu famire ye erimu abantu bameka basatu bokkanga batono osobola okumenteininga bakuwa famire yo ey'abantu abasatu n'ogibeezaawo emyaka 2 okusinga okubeezaawo oyo omwezi ogumu naye nga bw'omanyi ababbi baba batya kamera ninjayo akasimu nkwate ku kifaananyi nga mpulira nkyamuse naye era omubbi asigala mubbi tomukwata era amuwulidde ng'alaja nandeka meseji yange yatuuse Mwami Lwasa, tosuubira nti sennaffe ebbanga lyovuddeyo ng'okuba omukyalo ono okuba ng'osobola okutuuka ekisala n'omutabuti n'ogamba waayi ekanzikirize n'omuntu afiirwa namuta ngamba okubulekeraawo mukuba mu ngeri eyo yonna namuta naye era bwe nejjukanya ekintu nkikola bwe mbaako kyenzijukidde nkyogerako ne kiggwa oba ne nkikola Mwami Lwasa, tolaba nti abamu bagamba nti kuno kuba yakuva oladde mbere y'abakyala abo bayaayi era ababbi nga ye be boogera ebyo kati gwe mukyalawo oba omuwala gw'oyagala okuwasa oyinza okutya okwekubisa naye ekifaananyi ng'ali siriyas ebyo ebitongole by'abakazisimayebyayeno bageza ne banyeganzi ojja kutuwulira ekintu essaawa zino omukyala ky'omuyisizzaamu ekigambibwa okuba nti ali tochadi n'embeera gy'omwogerako n'obufaananyi tali tochadi yadde kati gwe bw'oba wa mizenge egigye era ebyo bwe bityo bobisuubira n'okubityo batobitya naye ka namwerabira naye ak'olumu badawo nenzijukira nenseka nnyo nasose kuseka nnyo nenkasindikira omwana mukwano gwange ye kye yakoze n'akateekayo tekyadde kigendererwa kyange naye sikyabadde saade na musango wabyaliwo nina n'obulala buyitirivu Mwami Lwasa, okyalina feelings mu mutima gwe ezeekuweseza Nabatanzi ate zitya nze nga njogera ziri musajja ayogera kyempulira kyenjagala njogera okyamwagala nga kyamwagala ku ki naawe nze yawasedda oyakwonoona bintu olunaku luli kya lumu n'ogenda mu kkooti n'otandika okutwala omusango omukyalo oyo nti yakubba kubanga okyogera lunye mu bantu nti yakubba naye tomuggulako musango kakati yanziba kiki oyo bw'oba olaba ekiyinza okunnuma era yafuna gw'asobola okubba nga tajja bifaako nabanyumiza ebbanga emabegakaawo nti mu apartment gye namuleka nagenda okuddayo ng'enju entunuulira bintu nga byetisa bitutti eby'omugaso byonna siyinza kumuloopa muloope ki abo abato aboogera nti siina mpisa nti ndi wamaalo be basinga okuba ab'amaalo ffe bannamasaka tuli basajja bagezi nnyo ne bizinensi ezisinga wano nga weetegereza ffe twazisookamu bujja bwe buboogeza ebyo era bwe ngula emmotoka yange ng'eyo ogenda okulaba nga waliwo akatala akansanyula nga nkateekako asimaalo tuli bagezi kateeko n'olaba kagendako tuli bagezi bambi nina bye nali njogedde ku ddayana nga bya mu kisenge ekitegeeza bana bagamba nti byebikola si bya mpisa beddeko tebategeera tebedda nako kuba siriwo okutraininga bantu mpisa
tebategeera bulungi neze byenkola mbitegeera kaya ne mamaza n'agenda mu kamera ekitegeeza bifaananyi byoyina mu simu byambulire ojja kutya nja kuteekayo byenjagala byonna kati gwe mpandowoozayo wakati wa Diana Nabatanzi eyali ssente nga yeebika ekijaketi ne Lwasa yazimuwa naye era Lwasa myaka etaano walinga tolya walya mwesasula kizibu nnyo ayinza okuba yali tajja kwemulisa naye ng'ebyalo yali akuwa kitwale nti ssente ezo wali ogula ebyalo ebyo era kati n'ebyapa mpozi tewafuna byapa n'ebyalo era obimanyi abantu nno balowooza mbu akaana kano kakusigalamu mbu Diana alabika yakusigalamu waliwo akayimba kakalo kasiita wulira obuwami buwami wulira obuwami mbu Lwasa akirabika ekikuluma wawulira obuwomi nga gye wakola embaga n'oyiwaayiwa ssente obuwomi tebutuuka bwa Nabatanzi ebyo si byange komenti ziri oko nange ensomansomi ndi Nabatanzi alabika mu kunyola ekiwatu tamanyi mugole ky'ova olaba okukkuluma tujja kunoonya Nabatanzi tulabe oba anaayogera kubanga tayogerangako yasooka awo n'alwala y'eddoboozi naye ssebo n'abawala bayaayi Nabatanzi mbu yalwala eddoboozi mbu baamuloga biki biki talina komenti gy'ayogeranga mu mugaga ki sirina ddoboozi nemuzibe sirina ddoboozi Nabatanzi wo ate kuba akajja akolako kaba kazannyo kalungi ssebo obeera muzannyi ddala wa firimu kubanga bw'oba alwala eddoboozi ng'omugagga akukyayi n'oterera ng'omugagga akubye embaga akkakkanyi kati yakomyewo tunaatera okulaba ng'olwala eddoboozi eyo teba nkola ya Brani Waiti anyway gwe mpendowoozaayo kwekyo mpendowoozaayo kwekyo tulabe It is the final channel being the no. Nyongero kujukiza. The Dreamline Pictures 256. Beba kafulu webifana njine videography. Wawe taka kamera waka yena. Beba antuwaba tufu boli no kozisa. Dreamline Pictures 256. Genda ku Facebook website. Nena ambaye simu jola wawo. Yobo kubako. Oyogera no umukulu Frank. Oja kuba ofuna ebifana njine video ezo mulembe. Gube mukolo photoshoot. Birthday. Buli kimu Dreamline Pictures kasa kibanga kyetaagisa kamera webali pendowooza yo ku story no tulabe ekiddako it is the final channel being the no we out